haji tufanyisa okula kwa ARKRICH media ngonako olwa leero kwagala otunnyonnyole ku mbeera nga gwe wali obaddewo okw'okuva myaka egy'edda era walaba ku mupiira era wali olabyeko ku bazannyi b'omupiira entalo zino ze tulaba abaana bayomba balekulidde olowooza kiva ku ki kaakati emipiira gino duli gye twasambanga nga gyabangaga gya ssanyu nakuvuganya nakuwangula kufunda bikopo kaakati emipiira gino gye tulina gya byanfuna era olaba batugula ne bakujja mu ttiimu gundi ne bakutwala mu ttiimu gundi ne bakujja mu ttiimu gundi ne bakujja mu ttiimu ne bakujja mu ggwanga bweriti ne bakutwala mu ggwanga bweriti kaakati ebyenfuna ebyo ebyayingizibwa mu mipiira gino bye bireesemu entalo ezo wano ku TV jo ekiro nga kuliko ono omwami gwe bayita Ssewanyana ng'avumirira magogo n'agamba nti baakugwa essente zaffe ez'okutwala abantu mu ttiimu egindi n'ozikuba akabazi ku mutwe toli mutuufu kuddamu ate tukulembera obiraba ebyo kale no ebyo ebyaleetamu ebyo naye so sinza jaye yakyuka naye eneetaaga ya status y'ensimbi eyayingiramu yayingiramu kakati yeetawanya ebyo omupiira olowooza tegufuuse nga politikisi okulwanira balwanira obukulu gwafuuka dda gwafuuka kasita ekintu kyonna olowooza alwanira politikisi aba alwanirira kuweereza politikisi eyo kampuni ya byabufuzi buli gwogamba nga alina ekibiina eyo makampuni gaki abantu mwene musimbe mu nuupu yasinga okumanya mu ggwanga muno buli gwotunuulira gwebuuzaako dwaki agaraagaranyiza naye bw'atuuka wali yandibanga Museveni yandibanga Obote yandibanga guuni ago makampuni ga byabufuzi go gasuubula byabufuzi buyinza kati ono ayagala obuvunaanyizibwa ye anaasobola okugutwala mu maaso bonna olw'okuba nti ojjidde wamu olowooza omusamize bamuzaalayo obubwe naye bamuzaalanga gwe ne bamuzaalira mu ddwaliro ne bakola n'ayonka n'akola n'adduka emisinde bwaite ebbanga n'atandika okukyuka ng'ava mu infansi eri akula wetumala kukugezaako try him kati tugenze butereevu ku mazaalibwa aga Kabaka twagala otuzzeeyo katono amazaalibwa gano ngaali gayina okuba amazaalibwa gano gaatandikibwawo ku mirembe mizungu bejijja kubanga twalabanga King George King Edward okalaba kaakati abo baakuzanga malalo nga ti bano bakuza nambaki n'amazaalibwa naffe katukuza agaffe kaakati no naye nga olunaku lwa lwakukyakala lwakweza bujja tulya tunywa kubeerako emipiira twagendanga bagendanga ne bavuga amaato emunyonyoweri byonnange ebisanyusa bibeeramu ne bakomekkereza n'ekiro ku mabaala buli avaamu n'adda eka ekyajja kukeera ku mirimu gye naye ng'akabonero akali mu ekyo ogakuza twongera okulaga generation empya obukulu bw'omuntu oli okwagalibwa ekitiibwa kyetumuwa baabaana bano bajje nga bakula nakyo kubanga bwatakula nakyo takimanya bwe baatikkira Ssaabasajja mu 93 July 31 abantu bewange eruweero bansaba tinaye Kabaka gwe mugenda okutikkira anaabanga DC anaakolanga RDC olaba tamumanya kubanga okuva mu 2006 okutuuka mu 9 myaka 27 zigenda kuwera nga 3 ne bagamba asibwa atyo ne basaba nti kati gwe tukusaba bisunaabanga emikolo giri endagalabi gwe tukuŋŋaane wano otusomese era twakuŋŋaana kisaabwawe eruweero mu tawuni
kadi yange n'enjiwa omulala n'ekyakolebwa ku ekyo nasomesa okuva ku ssaawa 5 mpaka ssaawa 12 ez'olweggulo ne tulyoka tuva mu kisaawe. Okategedde bulungi akantu ako bayige naye kakati okuva ku olwo lwe baayiga ku ssaawa eno gye tuliko olwaleero bonna bagenda bugenzi kukulawo ne batandikawo nkoba za mbogo baana ba kintu kino kiri kaka nolwo kintu kino ate era olwo tulaba nga abantu beeyongedde okubeera abakkiriza mu kabaka waabwe ate ekibadde kinyiiza n'abalala nga balabalaga ti ate nga bano bayiseewo tituyiseewo buyise banakyo ate era bw'obanga okirabiridde gwe kakati Yesu bukyabeerawo emyaka 12 tozeraba ssekukkulu be zibeera bulwa December 25 azaalibwa buli okuva mu maaki epo mei ebeera paasika bamutta azuukira kikomyewo ekintu kiri okulaba nga kyakkiririzaamu nga kikyali n'omulamwa ku mulundi guno buganda yanokolwayo nga abamu kubaasosola mu bululu wano gye tuvuddeko emabega olowooza haaji ekintu ekyo ne gye buli kati bagamba abaganda baakola ki basosoze olowooza ekintu ekyo mukizimbye kityo kyejjako kaakati omuganda omutuufu nannyini lulimi yakugamba tibakugamba nga yakugamba bagamba nti oli mubbi aa yaaba yeesangulawo ŋŋamba bulambalamba nti nkugamba nti nkitegeera nti oli muki mubbi kaakati kwabo nze njagala abagamba nti basosolwa beewandiise abanaagamba nti abaganda baatugoba wano kulonda kirala baawo naawe bwe batakulonda wano ng'oli musosoze omuntu tomulekangayo mbu bukubula kwe ddala Museveni bwe yali atandika otwalo yajjawa toteekako kibuuzo teekako full stop nti webale nnyo mubasosoze gwe ekikutta mu bibuuzo byo obibuuliza mu mugongo mulala sisobola kubyandukula kubanga kigamba kugambye obanga ategeera nti abaganda basosoze olutalo yaluleetawa mubasozeeri abasosola oba ku budde obu tebaaliyo era obusosoze bw'abaganda bwatandika ddi byebibuuzo byona okwebuuza obusosoze kifaanana nga bw'oyinza okulaba abannalwanda n'abahutu bwe bayita abayiru tebakolagana omunnalwanda omutuusi oba omuhima omulunzi tayagala mwana we kufumbirwa mulimi mukopi busosoze wano ewaffe ebuganda tulina ebika 56 naye wali owuddeko ebika ebirwanagana mu mukaaga wali oddeko nti abengabye balwanagana n'abenjobe akutwalibadde tusosologanira ffe ebika bitugatta bugasi wali oddeko Museveni ng'addira muwala we n'amuwa omuganda aji atakuuka ngambi era ayinamuwa webali nnyo kakati naye nga wano abaganda abawadde abanyankola abaana batono kale ekyo kigambo bugambo kyanyumya kyasirituka mu ku lulimi naye nga tekiriiyo muganda era yeyabatwala tinka kibiina kyabyabufuzi ekya Nuuru kyakaseera obuseera haaji gwe okusinziira bw'oluddewo era nga bw'obadde olaba ebintu we bitambula ekibiina ekyo nga bw'okiraba n'ekibiina kyenaale emabegako gye buvuddeko omukulu wa meeri ya
chamba de yavayo na kiza na gama chaba ina amanyi kiraba asobote haji banga lioru deo eleli lioba deo dale ekitufu asobolo kukiriza nti bali baba singa manyi baba singa kakati okulonda kuba kulamba kwa busikabu nge makulu agachivamu bobo genda kulonda gwogenda okulonda gwobo sikiza ebyo bugagabo byonna nobiteka mwani muye kukumukubira kalumpi oyo gwenoze kubwa musikide kakati tawo abanga yazala abana nga batano nalunda mwoli abamulonze kakati gwasigadde sikyakwenyamira nti nze tanzala kuba tembeerako bameka babiri kakati nabano ndo bano abalondebwa tebaatuukiriza bantu ba wansi bebaabasuubiramu tebaatuukiriza baminisita zibona baabaswiping out tebaatuukiriza bebajja enu gye baabasindika ebyabo ne biggwa nosigala mu kuseesa ndabirwamu naye baagenda okukijjukira ng'abantu baanyiiga dda olowoozaayo nti waliwo ekibiina nga ekyNRM nti kirina okwetereeza ekyo kiri automatic ekibiina kubanga lyo ddoboozi budoboozi na nnyuguta naye ga nti abawagizi ba NRM balina okwesootinga badde mubaweereza abaabalonda era bakole ebyo bebaabalonda bebabagamba babagamba kino mugamba kiri baga nti obanga mbwe mwetwalayo kakanufu katugere n'abantu mumwetwale tebaasigala it is a very big lesson nungi nnyo badde mubeesootinga naye ne banalangirira nti nenenyeza okulonda tekujja kubaawo nkya kugenda kubeerawo mu 2026 atuuke ku 2026 neyeterezeza aha ng'ajja mu bantu ng'ajja mu bantu kati haji woba olabanga mumaaso go gwe byozoolaba kyekyagaana waliwo kyekyagaana abalonzi ekyebatwalira be bangi be basalawo era ekyo kye baasalawo bw'onoddayo n'okuba olukuŋŋaana noyita abalonzi nebagamba nti abange ekyakyo bajja kukyogera gwe nina enkiiko nziddemu twali tumanyi nti kino ekirwadde kyekyaleeta obuzibu oyo muleke kuba abantu tebaatuuka ku bantu ayina batuukako ekyo kirala tebaabatuukako ate abo baabalonda batya kakati kataboniko bwe kajja okukulimba tinadduseeyo bandyako emmere gwali atalya mmere akubula noba ng'onyirira mulambabalamba bwotyo n'omubiri gunaŋŋa ngaera nga tebakulyako emmere n'omuganda agamba nti siryayolesa mubiri bwakulabango gonda gufufuya dde ngoma talya haji kyetwagala otutangaazeemu emabegako awo mu Buganda mabegako si byakati nti amasiro gagina ne gayimirizibwamu Katikkiro n'awanyisiganya ebigambo n'omukulu yali alongoosa amasiro ani aba agakuuma oyo omukyala aba agakuuma Namasole ne bawanyisiganya ebigambo haji kiba kya buvunaanyizibwa ebintu ebyo mbimanyi katunonyo saabi wanyo mulamwa kugenda kubikola ko follow up ani yanyiza munne si mu line up sigirina bazimba bajja kugwa nani n'omutanda yayingiramu Kanda ya ingiramu. N'olwaleero mu birthday batugambye tajja alabika. Ani? Kabaka. Batulanze ne batugamba tajja alabika. Kwogerako eri bantu. Taze.
Mwe mwanziza okubeera ku TV. Teri nkulayira mu Katonda omulamu teri akutte. Ati nkulimbe muki? Talabise ebyaddala bamukwese oba. Talabise. Tazizera bakyogedde najjo nti tajja kujja. Olwo ani asatisfies omukolo ogwo Katikkiro? Kale ayinza okubeera yakubaddeko. Katikkiro n'ani? N'oyo omulala.